Engeri omukulu Bobi Wine gye yasimatuseemu ng'ali ku kivvulu kya Fefe Bussi, vidiyo ngirina Maasaawo. Binyuma nnyo ng'obyerabiddeko, wabula ng'ate ye omukulu Abed Bwanika yeese birungi banange, kwegamba yagenze ne yeeyokya. Wabula ng'ate ye aputoopu alina ky'amugamba mu ngeri y'emu ye Big Eye alina ky'atukakasa, wabula ng'ate ne mukyala wa Honorable Geoffrey Rutaya naye avuddeyo n'abeerako ne ky'agamba. Ngenda kuba ng'ate ng'akutuusaako mu bujjuvu ago n'agasingakaawo. Ku AC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi, mujje baleko gyonna gye mukwasaganyeeyo atannaba ku subscribinga. Mukwano, subscribinga oteekeko naako akadde videos zino obeere nga ozifunira mu budde. Tuli wamu ne Shei Ashrafu, omusomi w'edduwago wena alina ebizibu eby'enjawulo, mukubireko ennamba ye w'eri awo obulamu abeere nga abutereeza n'edduwa. Nkutandise n'ebyabadde mu konsati ya Fefe Bussi, abantu bo baabaddeyo mu bungi, baamulaze omukwano bambi. Baabadde bangi nnyo wabula ng'ate omuyimbi ono yagenze n'akola ekintu ekitabangawo, okwegamba yazze engeri gye yazze mu ku stage, yajjidde mu lyato era ng'akafaananyi w'okalabawo, ate nga yenna ayambadde white nga kuliko n'obwa black obutonotono, kwegamba yazze ng'oyinza okugamba nti Kabaka wuuyo asembedde, yayambadde nga bakabaka era ng'ekyambalo kye w'okirabawo. Naye nga bambi abantu baamulaze omukwano baabaddeyo mu bungi nnyonyo ddala. Ye omuyimbi King Saha nga w'omumanyi, ye Tatya Biduduma ono ku stage yazze ng'ayambadde ovulo eya Latif Madoyi gye yatunga nga kuliko munnange n'akabonero ka NUP. Jukira Latif Madoyi ono munnange yakwatibwa poliisi nga bamulanga ogwa kutunga ngoye za kibiina kya NUP okwosa n'okugamba mbu nno mbu era akozesa enjaga. Era poliisi bwe yagenda ku ssomero lye munnange ne babeera nga tebakebera, ne bagamba nti baze banoonya njaga biki, ne batwala n'ebyalaani bye byakozesa okutunga engoye, naye ng'omuntu munnange ne bamukwata. Era nga kati we njogerera ali mu mikono gya poliisi, era nga akafaananyi w'okalaba awo musajja wattu bambi. Ekyamukwasa nsonga ya kutunga byambalo bya kibiina kya NUP. Naye nga King Saha bw'ati bwe yazze ku stage ng'ekyambalo akyambadde tebalina kye bamugamba, era nga bw'ati munnange bwe yalabise. Wabula ng'ate we nkuzzaako ku side wano omukulu His Excellency Bobi Wine ono munnange bwe yabadde nga atuuka ku kivvulu kya Fefe Bussi era nga ka video w'okalabaawo, munnange waliwo ekyabadde ekitali kituufu. Baabadde bamutegekedde aw'okutuula naye security ye yasensinze mangu nnyo ekyabadde kigenda okubeerawo. Kwegamba we baabadde bamutegekedde waliwo ke baabadde batezeewo, ekintu kyonna nga baagala kubeera ng'ate munnange mbu nno mbu nga baamutuusaako obulabe, naye yabadde yaakatuula bw'ati. Security ye n'emugamba, mukulu situka tugende tutuule wali eri ewalala, kubanga baabadde bamaze okusensinga ekigenda okuddako. Era bwe batyo ne bamusitulawo ne bamutwala mu kifo ekirala gye yatudde, bw'atyo n'alaba konsati ya Fefe Bussi. Soko labe katambi wano ate nkwongereyo. Let's go.
bridge over that town. What is safe? What is safe now? Tio mkulu boya simatu seba ambi security ye ya mwangu idemu wangu na yenga ye abedi wani kaha afuse chisekele wako interneti homusajja yesu aziza nyoba nange. So kwa ulira kubino atene juni yanga yongiro kukakasa ate inkuangireyo. Na yumwe e masaka nakula vidama wano. Na ye, natunulida abedi wanika. Omanyi, mwalimu badeko mfamiri, walewa yako mtu walimu evi okole vitega. Abedi wanika jude evi okola nevi tega. Omkule mbeza yogila chuno yali wati. Ala gira dada tachate giri, dada tachapikinga. Munjo gire nyangu ya itako. Mwabade musomozo musajja mumwagazacho zewe na. Oli mkule mbeze kare kulevo yo. Na ye mkule mbeze yensi yo na. Na yo zo gira giro giro gira. Mubalachi, ene mwana, mwakunama. Mwama lukuna matene muwenjula, abedi wanika. Bamfu mawana, katunange nkuvumie, olinge nsuju. Bobi weni ya antumie, sina yugira kuna hii. Emile mbejeda, tewali wukulabi saa, katutubalaba, wenu olinge biyokula gubia gireda. Bogira, ani yali kutute mparlamenti, singate yali gwe principal, bate yali bobi wani, abedi wanika. Mkuna manyo mwana. Tuna chilinge chukubidwa yawe. Empata yona. Uliba kulembeze. Bombo klatu. Ainzo kuba abedi wani. Kabiyoba dogamba Bobi Wine bitufu. Na yato malirizde. Bigenzo kugwanga guwa swade. Chiteged. Obado subolo kugira with respect. Kate Bobi Wine ya kusinza amagezi. Akwe tondede. Kati abedi bwani kanula bikanti ate gwe musiru. Kati Bobi Wine ate yebwa asitu sokogera. Siru akuba nti Bobi Wine abadde tasobola kuyomba. Ne agenza okulaba maziika. Abantu bali mukuziika. Abantu bayina obulumi. Ate Bobi Wine nakola ekitufu. Yetonze na yogiri la mbukakam ata abedi wani kabota koze seza. So nze nondooza nti abedi wani kacho koze chichamu wanungo mkule embeze nechifo chivade chichamu singo sanga Bobi Wine ne mwevu makumikoro bakumbaga nenga siku mazika. So wenkuzako kusaidi wano ewa Honorable Geoffrey Lutaya mchala we Irene na Matovu obwate avuddeyo na tutegeza anti account ya Honorable Geoffrey Lutaya eheri kumukutu ogwa X ya hacking dwa heranga chona chone chipostingi bwako chona chone chikwale bwake sawa zino eba hakazi bebali mukuchikola. So si Honorable Geoffrey Lutaya. So kati munange olaba kaposti konanga katambule yunga kakalike bintu ebitategeerika obanga kaliko lulimi oluvuma oba oluvola gwamanya bumanya ati munange bahakazi bebali mu kukola echo. Naye ng'omukyala atutegeeza nti bali mukola kyona ekisoboka okulabikanga akawunti eyo eva mu mikono gya bahakazi bano. Kyo ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga bano bavuddeyo ne bategeeza nti bongezaayo ebbanga ery'okubala abantu era bwe batyo ne basaba abantu bonna abatannaba kubalibwa okutuukirira basi Ntebe ba LOC babategeze era babawo olunaku mwe bagenda okukunganira baba bale
Jukira onako rencha, olunako olubadde lugendo okusembayo okubala abantu naye bwe batubongezaayo olw'ensonga nti abantu abamu tebannaba kubeera ng'ate babalibwa ate ne bano ababala abantu nabo bafunyeemu okusoomoozebwa awo okutali kumu so kati y'ensonga lwaki munnange bongezaayo. Ate bo abamu ku babala abantu munnange bayiyiza dda akakodyo era nga gwe bw'obeera ng'obalemesezza okukubala bwe batyo ng'ennyumba yo juwandikako nga olaba ono kye yakoze. Ensonga hiyo yagitaddeko n'agamba waaye embwa feze zitulemesezza okubala ennyumba eno bwe batyo ne beeyongerayo naye nga embeera bwetyo bw'eri ate ku sayidi ezeyo. Eluyi wano omukulembeze wa NUP agenda kuddamu okutambula mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omulundi ogwokubiri. Engenda ku z'omwezi 22 omwezi guno lwe bagenda okubeera nga tebatandika era nga bagenda kutandikira kamuli kaakati munnange kalisitiki eko nga olaba awo. Naye nga ye Big Eye bw'atayanukudde abakulu ababiri bano okuli Abed Bwanika kw'ossa ne munne Mpuga. Big Eye agamba nti ekibabonyaabonya baali balowooza nti politics w'abantu ba miaka gyabwe na stylo zaabwe mpaka Bobi Wine bwe yajja n'agulirawo bannayuganda oluggi baali balowooza politics agenda kubeera mu bobokka nga tebasuubira nti Kyagulanyi asobola okubayitako n'abeera waggulu nnyo era bw'atyo n'agamba nti kati mu kiseera kino mukama waabwe ababuuza bannange kyekigenda mu maaso kiki ekyagenda mu bukyamu naye nga basirise. Era bw'atyo ayongeddeko n'agamba nti naye balina kunenya Katonda kubanga ye yamulonda ate n'amugattako bannayuganda abamukkiririzaamu omukulu Big Eye bw'atyo munnange bw'ayogedde. Wabula ng'ate ku sayidi wano ku nsonga za Abed Bwanika aptop wano alina ky'agamba. Omusajja ye bambi yayokyezza ge mazima naye nga n'okuswala yaswadde. Video yiino nze kamba sibulire wano abankumire atakumira mpeera. Bye bye for now. Bananyini mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ez'enjawulo, okoyo kulaga ne septic tanks ezetaga okudabirizibwa buli kaseera, atenga zitwala kifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors, nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe, anti etwala akaseera katono gikola, egende wafunda n'awagazi, mu ntobazi ne ku lukalu, ekozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala, atenga mwanato, size zino ezijjula, eno yeesengejja yokka. Nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440 yeffe ba Enric Contractors. Otuukanga ku leve ekola ekintu nga kyetaagisa muntu mulala okuvaayo ne yeetonda ku lulwo oba kyakuswaza oba ofaafaaganiddwa Abed Bwanika oswazizza famire yo oswazizza ekibiina kyo n'oswaza n'abantu b'okiikirira kuba bababuuza y'ono gwe mwatulondera. Ize netonde kulwa muganda waffe Abed Bwanika ngegyeyisiza wano kirinnyo tekikufaananya bulungi kamera weeziri wano tuli bakulembeze mutu w'ekitiibwa tetuli bato mu myaka so mutusonyiwe. Abed Bwanika ne League of Extraordinary Gentlemen naye kugobye oswazizza abasajja ab'ebirevu ebyeru siyo n'omusajja mu kaseera bwe basibira ba Honorable Segirinya ne Sewanyana eyavangayo n'atambuza enjiri bannaye tudayaloginge twogerezeganye n'omusajja Museveni dayaloge ekola ku Museveni yekka bw'obanga olina obutakkaanya n'omukulembezeewo eyakutwala mu paliyamenti ky'ogamba ku kitebe kavule wala nnyo obe Masaka gy'obadde w'ekyangira weekumpi muli beeru naye temuli be kiwandiike waabo ate ku mulundi guno eno gye mubadde mwerabisizza nnyo ndabye ebipande ku makubo nga mwafunye abantu ne mubateeka ku makubo naye neneebuuza yeye mu biseera nga tebannabakwata na mugaati mu kamwa bino ebipande nga tetwabirabako bifree political prisoners lwaki bizze kati luli byali ludda we bipande bino bane munzijukize munyinza okuba nze saabiraba abakulu bano nga tetwalabako nga bakuŋŋaanyizza abantu nga bawanise ebipande ku free political prisoners. Bopoga wali Bopoga yakwasizza abantu ebipande Bobi Wine wabakulembeze baffe ebitiibwa abasajja bano baali beeru
na yenga sibe na gae chiwandike wawo. Hey, mwongera kwera bisabuli rucha bonanga batudde wali befunyiza bati bagamanga boba diplomati tebamanyi bintu bya buvuyo boti bali mwebyo. If you have some misunderstandings ne omukulembeze wamwe lwaki temugenda kuchitebe kubanga mwe hey, you are more of a noob than abantu bali ku social media mwe kasamba simanyi batuvuma abantu bo batuvuma. Mwemuswaziza nye chibina. Noku singa habari kuchi. Habari ku social media. Kubanga mweba nupu. Bibaita haba nupu benyini haba dara dara. You are more of nupu. Than habari ku social media. Hey. Mwemuswadeva sajiba kuru. Ate abedi wani kama zeba nganga yete. Gaya gara attention. Habana wazira abedi. Habana wajine ngeleje wazira. Okuda mwa abedi. Teri yali awada abedi bude. Chitegeza. Abedi ono tebasha amutekinga serious. Kati ya inobu sungu obo. Ati jukira. Omuntu jagenda akura. Ye yongere ntondo. Ye yongere omurugu be musente. Chovura basaje bakuru basanga. Bagu ujuba nane sente. Chakubi ribasu wala swala. Daba inobu sungu obo abwe. Ona abana baga no muo obude. Kati ya yafuka daihadi. Daihadi nga teba muda mua nyiga. Kati mwenyevu. Ye furambwa inaba ayomberako. Yii, muli cha kuswaza. Mula biye changanze seba kankoku mwana wange. Ninga atani ya biogira. Nene ngamba mula biye. Mula biye. Na wakati otani sokubera victim wa marisi. O inaku, bulijyo marisi ngomu kurembeze musimanyi wabisiaga. Nomu marisi inga. Hakati kwesa weno raja no gamba abantu. Ngabu oteba kankoku mwana wangu. Bye mwagere laba namwe. Mumuroza byote bibanyiza oba family zawo tezinyigirizibwa. Eh, bobango manye ekintu gwe kisobola okulumanga bakikwogeddeko. Tochikola kumulala. Oba sicho. Boba wechangira changira ku muntu ngo inabyo mwogera ke byobusiru. Nawe baba bikwogera ke byobusiru. Guma. Totukabirira. Ah! Todda mukutu olumera. Mugende mwetonde bababulire ki ekyo kola. Oluggi lukyali luggule nga tebanna luggala bannange. Mugende mwetonde bababulire kiche muteke dwokola ngo rujiteru nagalwa kuboru jibwe banaruggala.